sisita oli awo complaininga buli kimu okikoze oli muwala mulungi empisa olina naye omusajja akwagalako yagenda tomanyi buzibu bwebuva mukwano obuzibu kitaawo akuzaala yazanyira ku baana b'abantu kyova olaba mwenna mwenna temugatta bamaama bamu yabazaala babiri omuomuomu kuzanyira ku baana b'abantu abaana b'abantu baamukulimira ne bagamba kasanaawo ozadde abawala by'otukoze banaabi bakola sisitaawo obuzibu bwebuva teweebuzaabuza kitaawo bikolimo bya kitaawo osasulira bibi bya kitaawo kye bayita ekibi ekisikire kyekyo wakisikira bakazi baakolima nga gw'okolima kati so munange weefeeko weeyoleyole weekuŋŋaanye kuŋŋaanye weesabire ogwo ogubi ogusikire gukuveeko kama is a bitch by the way someone has to pay waliwo ajja okusasulira so mwami gundi ng'okyali e kyazanyira ku baana b'abantu fe abaana b'abantu tukiddamu nga tukolima n'ababo bajja bazanyirako byebyo